Andi kuyugana ni lifestyle mukola kya manyi nyo kansubire muli bulungi amanya nze waswa Emmanuel muli muti obulamu bugamba ki mujye bale kuje mukwasaganya kanta nikireko kuyoza yozo omukyala manyikidwa nga Spice Diana atwega semu fa basaje mekete jukira abo weze emitwalo 10 ejaba subscriber obayega semu fa basaje mekete muchimanyi fe no 10 nesa twaji weza dejo da katso Spice Diana yakaweza 10 naba nga afuna okawadi awadi ya silver asobola kubanga aje wangulira ya YouTube creator ya silver na aje wangulira kubane ba subscribers mtoro 10 era na jimo follow mchalo wento mogwato kwe kuvaona waga na agama ati mbutufu akolera kufuka ngabo laba Eddie Kenzo jukira Eddie Kenzo yasoko kufuna aje waita gole na wadi eyo ya YouTube creator kubanga ina ba subscribers milioni emu na dili wako ba nafe aba Masaka kids era katusubira naba laba jao mpozi nafe mnamo tukwatideko alhamdulillah tujja kwa tutuka ku muwendo gwa abantu abo very soon as possible singa mbanga mungere ku subscribing ku lifestyle bwato ne Spice Diana kwe kusalawo na asaba abantu mwe namu subscribing eko alabikenti award yeyo eya golden creator award eyo asolo kubanga ajifuna eya subscriber emilioni emu neto kuyoza za Spice Diana under the management of Roger jebaita source management okusolo kubanga mwana tu ofunye ba subscriber emitwalo 10 kiba kya manyi nyo webale nyo kubanga okoze nyo nofuka omukyalo wenjawulo nawo kubanga oyingira olubulu aba baina basabwe mitwalo 10 ono mu Uganda abantu kuba ni basabwe mitwalo 10 mu Uganda ngo ino kubanga okoze nyo and few of them have made it abasinga bazina bola bazi TV na abayimbi abamu sibo na ni ba comedians abamu so ne ba bloggers abasinga tebaweza abantu mitwalo 10 era okujja ko lifestyle naba batini bemumanyiko bibayingira omuwendo gwa basabwe mitwalo 10 so tukwebaza Spice Diana otwega seko fa bakulu bo tukusaba tusemwe ekitiibwa nebo sanze yonze wasomandira